Banna UPC bo bagamba nti balina kye bafiirwa obutafuna kifo kyonna ku lukiiko lw'abaminisita ab'ekisiikirize mu Palament. Kino kiddiridde akulira oluuyi oluvuganya mu Palament Winnie okulonda baminisita be naye nga teyawadde mbaka yenna owa UPC mu Palament ekifo kyonna. Bano basekeredde ebibiina ebirala ebiri ku luuyi oluvuganya ne bagamba nti oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okulonda Beta Mongi ku bwa minisita bo nga banna UPC tebalaba mugaso guli mu kutuula mu gavumenti ey'ekisiikirize. Tukiraba nti ensi w'etuuse enkolagana teyinza kwewalika. Kula bulungi w'eggwanga ne ebiseera eby'omu maaso eby'eggwanga lino. UPC ekiraba nti essaawa yonna eggwanga lijagenda mu nkyukakyuka kubanga Pulezidenti Museveni ekisanja kye kino kyalimu Constitution temukkiriza kuddamu kwesimbawo. N'olw'ensonga eyo UPC ekiraba kyetagisa okwetegekera ekiseera eky'omu maaso. Ssaabawandiisi wa UPC Edward Ssegane agamye nti UPC ng'ekibiina eky'okutandikawo enkolagana n'ekibiina ekya NRM si kya kive kubanga mu ssemateeka wa Uganda kirambikibwa bulungi. Tetunaba kumaliriza nkolagana yaffe ne NRM. Tusuubira nti akakiiko aka kabineeti ketwayise sub-committee ya kabineeti ejja kutuula erabe ebigenda mu maaso enkolagana yaffe ne NRM nebereetya era nekomawa. Naye nga UPC okolagana ne NRM si kya kive kubanga ne Constitution ya Uganda n'etteeka erifuga ebibiina by'obufuzi likkiriza ebibiina singa babikkaanyiza kubanga bikkiriza okukolaganira wamu naye ekibiina ne kisigala nga kikyali kibiina ku lwakyo ng'ekibiina. Wabula UPC ne gyebuli eno yeekokola eyali pulezidenti w'ekibiina kino Dr. Lala Otuno n'akakiiko ke be bagamba nti tewali muganyulo gwonna gwe baabafunamu ku kisanja kye baamala okuggyako okwonoona ensimbi z'ekibiina ate ne basigala nga bakiriira mu ndango omusege.